ku bazungu nabo abazungu mu abajja wano Europeans abajja ne bugamba mboyogera ko bolwanyisa omuli webisiyazi obo otta eddembe ly'obuntu abasajja bakompola abantu wano babatemula nga tuwandiikidde bazungu bibaluwa nti abasajja batemula buli gwe balaba alimu akamozi olanga bakuba atali mukomera alibwe atemulwa. Tulina abaana ba Nuupu babadde nga babatemula ne tuwandiika ebbaluwa, abaana ba Nuupu babatadde mu makomera ne tuwandiika ebbaluwa, abaana ba Nuupu babajja mu civilian courts babatadde mu military court martial ne batuula walina omusajja ng'azimbye nga Kisekokko ngalowooza mu ye Katonda w'ensi eno ne tuwandiikira abazungu n'abazungu nga batuddamu ebbaluwa nti kasita dictator yettira bantu be ffe twagala kumanya. Kati mwe bazungu mwe we are very sorry. Yes, nga budde bwange we are very sorry ku bazungu abo. Bwe batutemula temula eyo teriba ddembe lyabo. Bwe batuwamba teriba ddembe lyabo. Abantu bonna mu byalo bano abasajja abajja wano nga beepise babagobye ku bibanja bonna babayinza akakanja si ddembe lyabo. Kakati naffe tugamba nti okulya ebisiyaga si ddembe lya buntu. Ensonga lwaki olaba nti n'abamu ku babadde basuubira okugendayo eri okudifendinga kubanga ababadde basuubira okugendayo eri okudifendinga beekubye mu kifuba ne bagamba no tetusobola kuluzinga values zaffe lw'abazungu. Nenga bwe mbagambye omwavu taba na choice. Omukulu ono afuga eggwanga lino mugezi gwazanya ekiro azanya mulala n'emisana azanya milala byayogera mu bazungu birala ne mu baddugavu birala nnyo byayogera mu bannaddiini birala nnyo kubanga yakimanyi nti bannansi temumwagalangako. Omukulu ono ngamaliriza mu ddakiika ng'emu etawera njagala kubira omulanga abantu baffe sebe eno tewera ng'agenda okutandika njagala kubira abantu baffe omulanga naddala mu abali wano mu Buganda tugwawo. What do your lecturers or teachers teach you about Africa? And I'm glad you asked me this, because what has shocked me through my years of adulthood living here is we were never taught about slavery, never taught about colonization, never taught about Africa, nothing. Like, it was just a leap of faith that I came here. I knew nothing about You never Africa. taught about Africa? Nothing. No, we were repeatedly taught about the world wars in Europe, yet they leave out the part where they were also fighting in Africa. We were repeatedly taught about, it's a period of time called the Tudor era, like 1500s, I think. I don't know why they fixate on certain periods of time, centuries ago, but they don't focus on the past century. Because here in Africa, they teach us about Europe. Right. Yeah, but I'm shocked you telling me they never teach about Africa. Like, let me tell you something. Even me, some of the ways I've come to understand the politics in Africa now, if I speak that to my parents, like my dad's even shocked, like, because that is not the news being delivered on the BBC, the British Broadcasting Company. Like, all we can see of Africa is war, starvation, need, charity. You don't see life, joy, big buildings, beaches. Like, it's a hidden gem. Yeah, but there must be a reason. There must be a reason they're shaping the perspective that way. So it's after you come to Africa. You discover. You discover by yourself. Yeah, and that's why you see, actually, if you notice, many of the people that have settled here are in retirement. Not so. Like, you find when they've worked their whole lives in Europe, they have their pension. Maybe during their life they got a chance to visit Africa. They've seen the potential it has. So when it comes to that time of life to stop working, they use that money they've saved and they shift here. Yeah, but it's just rare to find maybe younger people here who are not working in an NGO, like actually living here, because I suppose you have to think outside the box. Yeah, like, and have a lot of faith. Yeah. So because us here, we work so hard. Yeah, it's true. To make sure we go to Europe, we go to America. Katonda seetaaga Katonda w'abazungu bawarabu okusobola okugoba ebikyamu. Katonda twali naye nga biri byonna bye baabaleetera tebinnaja naye mwe muwulire bantu mmwe. Listen to this. Abasajja ne bajja ne babakuba and beat you.
ne batta bakabaka bammwe. Ebyo byonna mitawaana gya bukatonda wo bwe mubadde muleeta bwe mugamba mbu muli mu madiini bwe bukatonda obwatwayawulayawula bwe bukatonda obutukaabya amaziga. Bannange tulina katonda w'abaddugavu oyo atugamba nti tuli baaluganda. Tannatwala budde kusoma kitabo ekiyitibwa Bayibuli mwegendereza ebigambo bino kubanga ne abawandiika ekitabo batwewuunya nga tukoleddemu ensobi nnyingi. Obadde okimanyi nti Yesu teyafa yagenda mu ggulu nga mulamu? Abatannaba kitegera muwulirize ebigambo bino. Yesu bwe yakomerera ku musaalaba yalaajana ebigambo bino yagamba nti Eloi Eloi why have you forsaken me? Abatamanyi luzungu kambayambe. Bw'oyogera ekigambo nti why have you forsaken me oba obuuza oyo eyakusindika mu mbeera ey'okujulira nti lwaki ataakuvuddemu. Tubuuze ekibuuzo. Bw'abanga Katonda yasindika Yesu ajja afiriire abantu ate n'amala n'atuuka ku musaalaba n'alaajana nti ate lwaki onvuddemu, biba bikyakola amakulu. Baakusindika ofiriire abantu ate obuuza lwaki onvuddemu. Ebyokuyiga tebiggwaayo. Era Yesu bwe yatya okufa Mukama n'akola ekyamagero. Muwulirize ebigambo bino. Mukama yakola ebintu bino: thunderstorm, earthquake and darkening of the sky all within 3 hours to disperse the sadistic mob so that secret disciples can help. Musome ebitabo mutegere ebyama ebyali emabega w'ebintu bino. Laddu, musisi n'enzikiza yakwata mu ssaawa 3 byali byetaagisa ki mu kufa kwa Yesu. Kitegeeza nti Yesu bwe yatya okufa Mukama n'ayamba omwana. Buli kisa ki ekintu ng'owamwesiza agenda akikole olina okunoonya bw'omuyamba kuba bw'otamuyamba gw'oba nga musaddaase. Byakuyiga tebiggwaayo. Mutambuleeko nammwe kennyini munaategeera ensi bw'etambula. Abawandiika ekitabo kino nkyabanoonya. Yeremiya 8:8 ekugambye nti mugamba mutya nti tulina amagezi nga n'amateeka ga Mukama gali naffe neeraba ekkalamu ey'obulimba ey'abawandiisi ewandiisa ebitali bya mazima. Tugezeeko okumanya twebeereremu. Buli kisa tufunye omukisa ogusomakokko twala obudde baleme kuvuga buvuzi oba oligenda okwagala obbivaamu nga tokyasobola ate n'obudde otutte bungi. Eyo ye dduniya. Mu kuyitayita ku mutimbagano guli ogwa TikTok wenagwiridde ku buclips buno bwe muva okulaba oba mukwano gwaffe Cruise Exclusive ng'asisinkanye oba ng'afunye omuzungu ali mu kumukolako interview. Obigambo ebitambula oba kale buclips obutambula bulaga ng'omuzungu ono agezaako okunnyonnyola nti boye waabwe tebasomesebwa ku Afrika era Afrika temanyikiddwa. Naye nga si bbanga ddene nnyo nnaku ziringa 2-3 emabega wenabakolere muzimu ku vidiyo zange zentera okukola wenabannyonnyolera ne mbagamba nti abazungu bano tebatwagalangako kuviira ddala mu ntandikwa tebatwagalangako leka bubeere obudde buno tebatwagala abasajja bano. Omuzungu ono ebigambo bye yavuddeyo n'ayogera ne Cruise Exclusive byongera okukakasa ekyo kye nabannyonnyola wakati mu videos ezo. Ekyamazima abasajja bano abazungu tebatwagalangako era tebalitwagala, tebajja kutwagala. Era nali mpita ku TikTok n'ensanga ka video akalala nga mukwano gwaffe omu omulenzi bano abadeetingako ku bazungu oba abaali badeetinzeko ku bawala abazungu annyonnyola era yakyogera lunya naye n'agamba nti abazungu tebatwagalangako era just batwagalako ebintu bibiri byokka. Ebintu bibiri batwagalako sexy. Ekyokubiri kala ya fene ya black. Bw'abanga awulira yali jagadde omwana we agifuneko at least waliwo ekirungo kye bayita melanin ekiri mu kala ya fene ya black. Omuzungu bakiyayaanira olw'ensonga kirungi eri skin. Kirungi eri skin nti era omwana omulaba nti omwana alimu omusaayi omuddugavu n'omuzungu skin ye bayanjawulo omuko kye kisooka kyakubiri tebonyaabonyezebwa nnyo mbeera za budde. Naye abazungu abo omubiri gwabwe omweru gwokka gubonyaabonyezebwa nnyo embeera z'obudde. Kati simply abazungu abo batudeetinga nga batwagalako ebintu ebyo bibiri sex kubanga ekyo kiri mu bwongo bw'abantu abasinga mu continents ez'enjawulo nti Abafirika balungi mu sex naddala abasajja oba oliawo n'abakyala kale mu ngeri emu eb'endala ne batwagalako oyo melanin oyo bye batwagalako ebisigadde baba batulimba bulimbi. Naye oluvannyuma lw'okulaba bu clips obwo oba Cruise Exclusive ng'akola ku interview omuzungu kiki ekikugira mbwongo omukwano gwange ali mu kumpuliriza. Nze nayongedde okitegeera nti ekyamazima mu existence y'ensi
mu existence y'ensi tetuliimu. Abafirika wakati mu kubeerawo kw'ensi ffe tetuliimu. Era abasajja abazungu bwe babeera nga babala ensi tebabaliramu muddugavu. Yensonga lwaki ffe wano bwe tuba tusoma tubasomako be basettinga education system bye tusoma biva gye bali tusoma kusimanya Canadian prairies naye bo abaana baabwe okumanya nga abasajja bano tebatubala mu existence y'ensi eno abaana baabwe tebabakkiriza na kutegeera nti waliyo abaddugavu mu nsi muno. Kale mu history oba kale mu geography twali badde tusubira nti abasajja bano baali badde basomesa abaana baabwe ku nsi eyitibwa oba kale ku continent eyitibwa Africa kubanga naffe mu existence mwetuli baali badde babagamba nti waliyo continent eyitibwa Africa ey'abaddugavu naye tebaagala na kwesembereza n'abaana baabwe tebaagala kubasembereza kintu kumanya nti waliyo continent gye bayita Africa. Abaana baabwe kachansa akatono ke balinawo akokumanya kuffe Abafirika kachansa akatono ke balina bakakozesa nga bategeera ebyo ebiri mu Afrika wabula tebategeera ebyo ebiriwo mu Afrika obudde buno. Bategeera ebyo ebyaliwo mabega nnyo ebya Stone Age. Abantu bakyayambala obukete, abantu bakyalya ennyama embisi, abantu tebasola mu nnyumba. Kachansa akatono mbagambye abaana b'abazungu ke bafuna okumanya ku muddugavu bafunaako akategeera ebyo ebyayita by'omuddugavu si bino ebiri current eby'obudde buno. Era bo mu nsi ziri abaana baabwe tebamanyangako nti mu Afrika waliyo abantu abasula mu mayumba. Tebamanyangako nti mu Afrika waliyo abantu abambala engoye. Tebamanyangako nti mu Afrika waliyo n'amasannyalaze abaana b'abasajja abo. Tebamanyangako nti Afrika erina development ez'enjawulo era mu nsi ez'enjawulo ekyo tebakimanyangako. Okumanyanga abasajja bana abazungu tebatwagala era nga bazibira n'abaana baabwe okutegeera ki ekigenda maaso mu Afrika. Mwegendereze nnyo ensi ez'enjawulo ezivuddeyo ne zigezako kulaakulana abasajja bano bazirumba ne bazikuba. Kati ndowooza mulabye lwaki baagala kuba Ibrahim Traore. Ibrahim Traore enkulaakulana gy'asitudde mu myezi bwezi nga yakamala okulondebwa njagala okubyemu akafaananyi singa anaamala emyaka 10 mbuyinza nga takyuse ng'asigadde n'omwoyo gwe ogw'eggwanga nga Mukama Katonda akyamuwadde obulamu. Burkina Faso mulowooza egenda beefaanana etya? Siri erigenda okubeera eggulu ly'oku Afrika. Kitegeeza nti Burkina Faso ejja kutandika okugenda nga mawulire oluusi ag'ensi yonna. Kati Burkina Faso bwekulaakulana okutuuka ku mutendera gw'ensi nga ziri oba oliawo kyansi zisobola okubeerawo ez'abaana b'abazungu okutegeera nti Afrika gyeri era mulimu ensi gye bayita Burkina Faso eyakulaakulana. Nga bw'olaba bwe kyali ku Libya nti Libya yali yakulaakulanye ng'etuusa ku mutendera gw'amawanga gali. Abasajja baagenda okulaba ng'ekyo tebaali kyagadde kibeewo mu nsi ezimu ku ziri mu Afrika ne bakikuba paka ekyakkakkana wansi. Mujja kuŋŋamba nti ate South Africa olaba n'aba South Africa abamu tebagibala nga ya Africa. Mulowooza lwaki South Africa eyo abasajja abo baagirwanira? Lwa nsonga baalaba nga teyina kubeera pati ku Africa. Balaba nga embeera y'obudde yayo yanjawulo nnyo ng'erina kuba mu nsi zaabwe. Ne bagirwanira bagyeddize naye Omufirika n'alemerako. Yensonga lwaki yo tebagibala nnyo n'ensi ziri endala ezirimu emisaayi emyeru oba ezirimu abantu abalina kkala enjeru tebazibala nnyo nga nsi za Africa. Era by the way bo abava mu nsi ezo bakirambika lunya nti bo si Bafirika nti oba yali nsobi okubanga maapu yasalibwa ne babeera ku luuyi lwa Africa naye tebalina kubeera mu Africa. Naye ekyamazima ffe abalidde akasikindi abaddugavu abasajja bo tebatwagalangako. Okumanya tebatwagalangako n'abaana baabwe nkugambye oba nga bwe mwawulidde baba machansi y'okutegeera ku Mufirika. Baba machansi y'okumanya continent eyitibwa Africa. Muze mulaba challenges ez'enjawulo nga abantu bazikola ku TikTok. Ng'oli akwata abazungu n'ababuuza which is the poorest country in the whole world ne bagamba Africa. Can you just imagine nti okumanya tebatusoma nako abasajja abo. Abantu abagenda abafunye chance etegeera ku Africa bamanyi nti just it's a country. Bamanyi nti Africa nsi emu bweti Africa it's a country. Tebatwagala nga kabasajja abo byalaali.